okusima kuderi omukuru gobaita Mark Serunkuma. Mark Serunkuma abata mumanyi ye driver uomukuru Bobi Wine yasobola kubate ya muvuga nyo mu campaign wadenga ba driver bali mwa bayinja ule nyo abaso kubate bamukolere chenja ulo nengo omukuru ono gobaita Mark Serunkuma yasobola kubate nga akola echenja ulo yasobola kubate nga iwawo omubiri banji nyo basobola kubate nga bakola binji nyo ne driver ono asobodo kuba atenga yakola chiamanyi nyo olunako olwalero no Bobi Wine ngaita ku mugrogo wa Facebook asobodo kuba atenga avuddeyo nasima omukulu ono obukugu bwesobola kuba atenga akozesa omukulu ono okuba atenga amuyamba nyo mu campaign wadde byajja byonna mwaso kuba atenga mubimanya ne Bobi Wine asobodo kuba atenga mutendereza nagamba nti Mark Serunkuma driver we mukwano gwe muganda we mumbera gyesobola kuba atenga amulagako abantu manji nyo bayina ba driver na ye okubasima kiba kizibu Bobi Wine nako olwalero avuddeyo nasobola kuba atenga amusima asiimye Mark Serunkuma awonno era asobola kuba atenga labikide mu kifananyi Bobi Wine ne Mark Serunkuma ngakute award eno nno evudde mbanaffe aba Nupu Boston chapter basobola kuba atenga bamusiimye okuba atenga bamwebaza omulimu ogw'amaanyi gwasobola kuba atenga akoledde Bobi Wine okuba atenga mubeerera mumbeera yonna ne bagamba omuntu asinze the most courageous person of the year bamuyita Mark Serunkuma ye mukuru oyo gola bambifananye yasobola kuba atenga belewo Bobi Wine abantu banji nnyo mumanye motoka mumanye zivuga na ye obukugu n'omutima banji temuguyina banji nnyo basobola kuba atenga muvuge motoka abamumanye motoka obakikaki obakikaki na ye mwana mulenzi Mark Serunkuma kyasobola kuba atenga kolea Bobi Wine awonno asobola kuba atenga Bobi Wine amusiimye ne banne abava mu Nupu Boston chapter basobola kuba atenga bamuwadde awadi era nga awadi eyo ejiddeko n'akasente akawera obulungi bannaffe abakuva kusalize Boston twagala kuba atenga tubebaza olw'omutima ogwo okuba atenga mbeereddewo abaana abali mu struggle wadenga embeera akadeka tena tereera nenga musobodde okuba atenga mbeereddewo mu mbeera yonna mwebale kuba atenga mbeereddewo omukulu oyo gwebayita Mark Serunkuma n'omukulu Bobi Wine okuba atenga agambye tujja kuba baluganda paka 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 ne driver we Mark Serunkuma wabula era twagala kuba atenga tujukirako omukulu gwebayita Sini Kauma nenga ye driver Bobi Wine twagala mukama amumuze mirembe embeera yonna gwesobola kuba atenga etambula nenga olunaku olwalero tubadde tujaguza omukulu gwebayita Mark Serunkuma driver wa Bobi Wine omukulu egolaba afunya awadi esobodde okuba atenga muwereddwa bannaffe aba Nupu Boston chapter akasente kuwekali siza awadi mbwa ajja kutigenda atereke butede singa tekuli sente akasente kuwekali akumata kumira mpera.